Oyina leftover rice nga weebuuza recipe ki gy'oyinza okubeera nga omukolamu. Nkwaniriza ku Ugandan Kitchen nate leero tugenda kubeera nga tukozesa leftover rice okubeera nga tumutaaninga into a quick meal. Teweetaaga kufumba, teweetaaga muliro, so beera nga ofuna ennyaanya zo bw'otyo nga bw'olaba, omakinga sure nti nno ekika ky'ennyaanya ky'ofunye nnyaanya ezirina kkala ennungi eya red obulungi ennyo, ozinaazeeko bulungi nnyo, omakinga sure nti zonna zitukula, oluvannyuma beera nga ozisalaasala bw'otyo nga bw'olaba. To my returning subscribers, neeyanziza nnyo, neeyanzeege, mwebala okubeera nga mukyekuumidde ku Ugandan Kitchen, mwebala okubeera nga munfollowinga, mwebala okubeera nga mulikinga, musharinga videos, mukomentinga, neeyanziza nnyo, neeyanzeege, era nja kubasaba mubeere nga mujoininga, mubeere nga mufuuka ba members ku Ugandan Kitchen. So oluvannyuma beera nga ofuna bell pepper bw'otyo nga bw'ogiraba. Vegetables zino obeera nga wazikutte n'osooka n'ozoozaako bulungi nnyo, ofuna amazzi nga mulimuko ka vinegar n'obeera ng'ozisookingamu okumala eddakiika nga 10, oluvannyuma n'obeera ng'ozoozaako bulungi nnyo n'oziyumunguza n'ozidryinga n'olyoka otandika okubeera nga ozikozesa. Vinegar oyo ayamba okubeera ng'otta pesticide abeera nga aliko ku zino vegetables. Oliwaddemu okubeera ng'okozesa bell peppers ez'enjawulo, eya yellow, eya red, nazo n'obeera nga ozigattamu. Oluvannyuma mbeera nga nfuna cucumber naye ne mbeera nga musalaasala bw'otyo nga bw'olaba. Oliwaddemu okubeera nga zino vegetables o addingako like ng'okola nnyingiko okusinziira ku bantu bameka b'oli mu kubeera nga opreparingira meal eno. Eno meal within 10 minutes oba 5 minutes obeera oli done nga mu enjoyinga emmere yammwe. So mbeera ng'era wano nfuna red onion bw'otyo nga bw'ogiraba, ne tubeera nga nayo tugisalaasalamu. Oliwaddemu okubeera ng'okozesa obutungulu obw'enjawulo, osobola okubeera nga okozesa buno bu shallot bwe bwali tuyita obutungulu Obuganda, n'obeera nga bw'okozesa, era bwonna mbusalaasala mu sayizi y'emu. Kusaba obeere nga onyambako okuba nga channel yange ekula yeyaawo Ugandan Kitchen bw'otyo nga bw'ogiraba. Bw'ogisaakinga ku YouTube babeera nga bagikuleetera, n'obeera nga ojjaawo, n'obeera ng'onyiga ku subscribe button, awo kiba kitegeeza omaze okuba ng'osubscribinga. Ddamu onyigeko awo bakuleetere notifications, onyige wano ku all, awo kitegeeza ojja kubeera notified bwe mbeera nga nina video yonna empya gye ntaddeyo ku YouTube channel yange. Nkusaba buli obeera ng'olina video gy'olabye ku channel, beera nga you put a thumbs up, beera ng'olikinga, sharinga, and leave a comment below. Sobola okubeera ng'ontegezaako kiki wandiyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange wano ku Ugandan Kitchen. Nja kubeera nga I find time and I post the video. Era woba ng'obadde tonnaba kubeera nga nawe video y'ogiraba wano, nkusaba bambi obeere nga oddamu, obeere ng'ogipostinga mu comment section. Nja kubeera nga this time round nginotinga bulungi nnyo. Then on tubeera nga tufuna coriander oba gwe tuyita cornmeal bw'otyo nga bw'olaba, like a handful ya cornmeal ono onawunyisa bulungi nnyo. So tubeera nga naye omwozaako bulungi nnyo n'obeera ng'omusalaasala mu pieces entonotono. Bwe guba gwe mulundi gwe ogusoose ku Ugandan Kitchen, naawe nkwaniriza kusaba obeere ng'oconsideringa okuba ng'osubscribinga okunyambako okuba nga channel ekula, likinga, commentinga and share with your family and friends. Osobola okubeera ng'ontegeezaako mu comment section kiki wandiyagadde okuba ng'olaba ku Ugandan Kitchen. Oluvannyuma wano era tubeera nga tufuna avok bw'otyo nga bw'omulaba, omakinga sure nti naye ali ripe bulungi, ng'alina ne kakkala akalungi ng'agonda bulungi, then naye n'obeera nga omuggyako ekikuta n'obeera nga omusalaasala. Zino vegetables osobola okubeera ng'okozesa vegetables ez'enjawulo bw'oti nga bw'olaba, okubeera ng'oyongerako oba ezimu oba olina vegetable yonna gy'otalya n'obeera nga you leave it out okusinziira ekintu nga bw'oba okyagala. So nkusaba obeere nga onfollowinga ku social media handles zange ez'enjawulo, ku TikTok gye ndi nga Ugandan Kitchen, ne ku Instagram. So wano oluvannyuma mbeera nga nfuna black pepper bulungi nnyo, ne mbeera nga naye muteekako n'omunnyo, ne mbeera nga nagwo nguteekako mu zino vegetables. Then wano nina kasooli eyabadde yasigaddeyo mu recipe yange gye ngenda okubeera nga ndeeta eya kasooli, so naye nasazeewo n'okubeera nga mugattako bulungi nnyo. So wano basically osobola okubeera nga oba obadde olina other leftovers, obuntuntu obutonotono mu kitchen here and there, bw'onoonya kiki oyinza okubeera nga obukozesa, osobola okubeera nga ojja kati obugatta mu vegetables obw'enjawulo. Oyinza kubeera ng'olina kammonde, ayinza kubeera nga lumonde abadde ali awo yasugaddewo, oba muwogo, bw'otyo n'ojja ng'ebintu obigattagatta mpola mpola, byonna n'obeera ng'obimikisinga. Oluvannyuma muno mbeera nga nfuna lemon, half ya lemon, ne mbeera nga ngisqueezinga okubeera nga nzigyamu
juice waayo bw'otyo nga bw'olaba, making sure nti n'obusigo tebugenderamu. Then wano obeera nga ofuna omuceere gwo, osobola okubeera nga gwabadde muceere gwa boilo, gusobola okubeera nga badde piraawu, so asobola okubeera nga basmati, ekika kyonna eky'omuceere kikola for this recipe. So tandika okubeera ng'oliwamu vegetables zino nga bw'otabula mpola mpola bw'otyo nga bw'olaba bwe tuli mu kubeera nga tukola awo mu video. Jjukira tetunnaba kubeera nga tu addingamu avok waffe, so making sure nti osooka n'oyiwamu bino n'obeera nga otabula bulungi nnyo. Then oluvannyuma ng'olaba nti no vegetables zo zeetabudde bulungi, otandika okubeera ng'oleeta kedo naye n'obeera ng'omugattamu. Ensonga lwaki kedo simugattiddeemu wamu omulundi gumu, mbadde saagala byonna bibeere nga biri mashe, nga byonna byonna biringanga nti kedo alabikiremu muli nga biringanga omuntu by'ogossa obugosi. So ensonga lwaki kedo gwe nsembezaayo okubeera nga addingamu muneeno, then n'obeera nga otabula, n'obeera nga lunch yo eri ready okubeera nga esavingibwa ne famire yo. Osobola okulaba nti eri colorful, eri so yummy, teweetaaze kubeera nga oba okozesa muliro, teweetaaze kubeera nga like within 5 minutes 10 minutes obeera oli done. Ono mbeera nga I garnish ne spring onions oba akatungulu ak'ekikoola bulungi nnyo. Kano konna bulina flavors ez'enjawulo. So like this, my lunch was ready to be served. Eri healthy ate nga eri so quick, nyangu yakubeera ng'omuntu okupreparinga. Era osobola okubeera nga wano oteekako mustard bw'otyo nga bw'omulaba awo mu kacupa aka yellow, oba n'obeera ng'era ogattako ne ketchup. So nga lunch yo ogimaliriza, it can be a lunch box, esobola okubeera a quick lunch for your family, for your kids, nga you are good to go. Neyanza nnyo neyanzege. Thanks for watching. These are some of my recipes, some of the work that I do. Kusaba obeere nga you follow me ku Ugandan Kitchen, okubeera nga you subscribe for more lit videos. Nja kubeera nga I post videos every now and then. Kusaba obeere ng'era you join okubeera ng'obeera member ku Ugandan Kitchen, okubeera ng'ofuna exclusive content wenja okubeera nga ndeeta awo maaso. Until next time, like, share and subscribe.